Anko Luyugumu. Wajibu dak. Oli otya? Oh, oh, sidida bwedi. Naffe munnange embeera eganye. Ludaku lweggulo dakoze lukaaga. Mwenna okoze olukaaga nga olinamu kamere muno. Naye waffe embeera etabukidde ddala. Badake. Luli abaana tebaalya. Njo bwe nanonye wano obunga ne banywa obuugi ate sukaali temuli. Badake. Bwaganye. Kati binsobedde. Otunula ne gy'olaga ensi n'ekusobera busobozi. Naye nga bwo obuugi babufuje. Era obunga nabujje wano jjo bwe natutte. Nga temuli busukaali. Nga temuli. Anti batugambye kati tubeede bubeeda ya lutalo. Era. Kale kati era ombulabako. Obuwuga. Era mbadde nzize. Mbeera gwe waffe. Era mu mbeera ennungi tugula wano. Era budaage. Oba osobola ompoleyo. Era budaage ndiwo kuyamba bantu baffe. Ompoleyo kiro omuceere. Kiro y'omuceere. N'ebijanjaalo. Ne kiro y'akawunga. Kiro kiro. Ne kakiro ka sukaali. Kiro. Ze kiro gajja eya sukaali. Ey'ebijanjaalo ey'akawunga. N'ey'omuceere. Awo nno tuba tulinga mitwalo ebiri. Biri n'omusobyo. Olwo bo baze mufuulo. Ati engeri gy'ogenda okwewona tetujja kubalira ku bbeeyi eno eya bulijjo. Sirina kyakukola. Kati osembere ddo wano. Sooka onambe osembere wano tudabe engeri gye tuwandiikamu. Kuwandiika ki? Budaaki ky'olina kye kikudududa. Kale. Kati ekibanja kino w'obeera wegidi. Bwe tuba tusazeemu bakati nesigaza ekitundu kyekyegundo ekitali kya kisegi gwe tuwandiike otwale ebintu. Kiro emu y'omuceere n'eyabijanjalo n'eyakawunga n'eya sukaali. Ate neno bwe mbadye ekya tebaadye ojja kujja ododako mpoda bwegidawedde emitwalo 16 ng'osayidinga wansi tidde okuguziza. Nedda eyo tuveeyo, saagala kuwa kibanja. Mpa nyamba nyamba buyambi mpa bintu sente ngenda kuzifuna nja zireeta. Kazi bakuzaadawa? Nze nze ndi wakuno. Kati lwaki togenze wa kitaawo n'akuyambira?